So olwaliro tuli mu Ecclesiastes chapter 1 era we tugenda okutambulira tutegeere ebigambo by'omubuulizi bino atugamba ki era ayagala tutegeere ki mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Hallelujah. So twebaza Katonda era tukkiriza nti Mukama agenda tukolera ddala bulungi. So Susan sharing a link eno mu groups zonna abaana ba Katonda ba joininge mbadde nerabidde okusharing a link eno mu groups. So mu WhatsApp groups yonna gye muli mugitwale mugisharinge mubagambe nti Ecclesiastes etandise. Ecclesiastes yatandise. Omusajja agenda bagambe mu group ti omusajja atandise ekintu breakfast yagisumuludde dda. Ekimere kiri wali kinyookako otukkakka. So genda mu group zonna obagambe nti omusajja asumuludde Ecclesiastes. Ekijjo bikigenda kugwa n'amenvu. So good morning. Mwenna tubalamusizzaako okusinziira gye muva. Temwerabira community outreach ya December twatandise dda okwetegeka. Twagala okwebaza Katonda twakafuna abantu 100. Abantu 100 abakasalawo okuyimirira ne community outreach eno. 100 people. Tugenda mu 120. Twetaaga abantu nga 12. Only 200 people bajja kutumala. So obeera tonnaba kweyama tonnaba kujja kutuwulira kyogenda kukola mu community outreach eno. Obudde bukuyitako jangu week eno kutandika ne Monday eno lwaleero. Jangu mu inbox ngaye Musumba nange nkutte wano njagala kukwata wano mmege nnume. Funa we weekwata bino ebintu byakwekwa noga nti nange sigenda kusigala mu kamooli. Weerwane ko nakugamba nti buno buweereza bwa Jabez kasita tulangirira ekintu oyina kwerwanako noga nkwatewa. Where do I fall? Gula ensawo y'omuceere ya kilo 10 ogiteekawo manyi nti ezo family 10 oziriisizza kilo namba. Gula akasawo ka sukaali ka kilo 10 okateekawo manyi nti no ekyalo kimaze bagaye Musumba omanyi nti kime ensawo ya sukaali okimene ensawo y'omuceere ku ofiisi yange tiye tujje tugikimya tugisuula awo tugitwaleyo abantu bagende babulire enjiri. GTM aba GTM batuuse dda. Apostle Dennis Sebo wasuza otya mwereza wa Mukama w'amaanyi. Apostle Dennis GTM Computers ekintu kikutte ekintu kiyimuse. Omwana yatomera omukisa gwa Katonda ne Jabeze ino omukisa gw'obugagga nagubagamba. Nembagamba ffe wano tosobola kuyimirira na buweereza n'osigala kyekimu. So Dennis tukutumiddeko Sebo omulimu ngulengera. Omulimu gutambula ku speed ya kizungirizi. Mwana muto ali mu kusitula ebizimbe eby'amaanyi n'ogamba Mukama abaana bano Mukama abawadde omukisa. So Dennis Sebo tuyinawo wano abakyala baffe abawala baffe tutendese obulungi bakyali basingo ate nga they are single and available for marriage. So Dennis tobeereyo ng'oli single saagala oboneebone oli mwana muto Mukama akuwadde ssente ozimbye ebintu eby'amaanyi kati ekiddako tuteeka okuteeka omukyala mweyo kalina gye tuzimba tuteekeddwa okuteeka omukyala mu kalina. So kakati abaana bange mwenna ab'obuwala mwe basingo simanya bikoze bitya. Ke kaseera mwetegereze kasita olaba mu inbox yo nga waliwo omuntu yenna azze ng'alina logo ya GTM Computers onkubira akasimu nga Musumba tukoze tutya musajja nnumbye. Yes. So twebaza Katonda ate nga tukimanyi nti Mukama agenda kukola ebyekisa. Dennis bamutwala dda. Bannaye ani yatwala Dennis? Ani yatwala Dennis? Nange ebintu ebyo naye kale Mukama mulungi. So katusabe Mukama mulungi ow'ekisa twagala okwebaza kubanga otukoze bulungi. Thank you so much for the love. Webale kutukuuma webale kutukomyawo nate. Tuzze kusoma kitabo ky'Ecclesiastes. Tukitandika naawe tukimaliriza naawe. Jangu oyigirize, jangu osomese, jangu otukweke otuwe ebyobuziba tubitambuliremu mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amina. Hallelujah. Kakati ekitabo ky'Ecclesiastes kino tugenda kuyigiriza
tugenda kutendeka ababuulizi b'enjiri. Kino kye kitabo ekikuyigiriza okubuulira enjiri. Enjiri bagibuulira batya? So kakati twagala okutendeka ababuulizi b'enjiri mu Jabez Foundation. How do you preach the gospel? Genda osome ekitabo kya Ecclesiastes. Omubuulizi akuyigiriza engeri gye bakuŋŋaanyaamu information, engeri gye bamudisseminatingamu. Hallelujah. So olwaliro tutandise officially okutendeka ababuulizi b'enjiri. Kino ekitabo oba okisoma waliwo ebitendera, waliwo ebintu by'olina okwetegereza. Buli kigambo kirina meaning. Every word in Ecclesiastes has a specific meaning. Number 2, every statement in Ecclesiastes has a direction. Kankudiremu mpola mpola. Buli kigambo kyonna mu kitabo kya Ecclesiastes kirina amakulu. Wabula buli statement yonna mu Ecclesiastes erina ekigendererwa kyeyagala okutuusaako. Kakati nolo tusimbudde. So Bible egambye eta Ecclesiastes chapter 1 verse 1. Ngati tunaba kugiyingiramu katusooke tutegeere. Number 1, ekitabo kino kyogera ku ki? Kitabo kino kyogera ku magezi. Ekyokubiri kyogera ku engeri Katonda gy'akozesaamu omuntu. Number 3, kyogera ku injustice and oppression, okutulugunyizibwa. Number 4, ne kyogera ku ebyo ebisobola okuzimba omuntu, okumufuula naggwano. Hallelujah. So abamu ku bantu betugenda okusisinkana mu kitabo kino, tugenda kusisinkana omusomesa era asuubirizibwa okubeera nga ye Solomon. Tugenda kusisinkana omusajja omugezigezi, tugenda kusanga omusajja omusanyufu, tugenda kusanga n'abantu abategedde Katonda gy'abatwala. So this is a sensational book. Kitabo ky'amaanyi ate nga kiyigiriza ddala ebyobuziba. Oyagala kutandika kubuulira njiri, oyagala kutandika kubuulira njiri ku church yammwe, ku kanisa yammwe, awo ku TikTok wandiyagadde otandika, tuula otuuse mu kifo ekituufu. You are in the right place at the right time if you want to learn how to preach the gospel. Ate gwe oyagala kuyiga buyizi kusomamu mu Bible ye, otuuse, tuula, oli mu kifo kituufu. Oli mu kifo ekituufu mwana wa Katonda. So Bible egamba eta? Bible egamba bweti. Ecclesiastes chapter 1 and verse 1. Bible egamba the words of the teacher, son of David, king in Jerusalem. Kati ojja kwebuuza ekintu kye tusooka okwanukula wano mu Bible mu Ecclesiastes. The first question that we answer is, ani yawandiika Ecclesiastes? Ekyo ekibuuzo kye tulina okusooka okweddamu. Every time you are going to read a book, tunatandika kusoma kitabo kyonna, before you start reading any book, first understand that ani yakiwandiika. Ate nga n'obukakafu obulina nga si bino bya nti Pastor Gundi ye yaŋŋamba, Pastor Stephen yagamba, ebyo si bye njagala. Njagala obeere n'obukakafu obwenkomeredde nga buva mu Bible. It is not good to know something out of nobeera ng'okijuliza bujuliza, oteekwa okumanya nobeera n'obukakafu obubwo nga si bino byagamba mbu Pastor Gundi ye yaŋŋamba. Katubuuza, twagala kubuuza Bible, ani yawandiika Ecclesiastes? Tubuuza Bible. Bible neetandika Ecclesiastes essula esooka olunyiri olusooka. Bible egambye bweti, the words of the teacher. Ebigambo by'omusomesa. Ne bagamba atya? Son of David, king in Jerusalem. Bagambye bino ebigambo bye tugenda okusoma bigambo bya musomesa. Musomesa ki? Mutabani wa Daudi, kabaka mu Yerusalemu. Kakati Daudi ojagamba naye tata Daudi yalina abaana bangi. Katutegeerani omutabani yekka gwe tumanye yasomesa, omusomesa yali Solomon. Katulina obukakafu obumala at least ku 10 tulinako 98. Omuntu omulala anasobola okujja n'aleeta reasoning endala. Naye kati Bible emaze okutuwa obukakafu ebitundutundu 97 nti Solomoni ye muwandiisi. Kakati okitegedde? Kati tugende. Kati Bible egambye bino ebigambo bye tugenda okusoma bya musomesa yali mutabani wa Daudi. Daudi we yafugira Yerusalemi. So Bible egamba nti meaningless says the teacher. Utterly meaningless. Everything is meaningless. So omusajja ono bw'aba atandika, Solomon bwe yali atandika okwogera ebigambo bino yatandika n'ebigambo gamba temuli era temuli ddala.
Everything is meaningless. Solomon yatandika ne statement nagambye tugenda kusoma statements tusome ekigambo tusome ebintu bino tubitegere bulungi tutandika okubuulira enjiri. Solomon bw'aba atandika ekitabo kino atandika kugamba nti ebintu byonna bya butaliimu. You need to first realize that and understand that statement. Nga tetunnaba kweyongerayo walala wonna tuyina kusooka kutegeera ekyo. Solomon yakwata ebintu byonna, obulamu bwe, abaana be, ssente ze, simanya amataka ge, n'akwata buli kintu kyonna kyonna n'akiteeka mu maaso n'atugamba nti buli kintu kyonna tekiriimu. Everything is meaningless without God. Solomon bw'atandika. Atandika agamba nti olunya olwokusatu agamba nti what does man gain from all his labor at which he toils under the sun. Kati Bible gy'osoma bw'ebanga yiyo njagala akagambo under the sun okatekeko line. Akagambo under the sun katekeko kimaaka bw'ebanga Bible gy'osoma yiyo yetekako lines board tugenda kudda. Apostle Trust Saint nkulengedde kaawa. So enzivunula ezimu zikozesa ekigambo vanity, butaliimu. Bakozesa kugamba waliwo enzivunula ate zo eziwoomesa ekintu kino n'owulira nga Ecclesiastes esooka yegamba nti meaningless, vanity, hallelujah, obutaliimu. So tumala ebbanga ddene mu bulamu nga tugoba ebintu ebitaliimu. Solomon ekigambo kino meaningless ategeeza tugenda kitegeera. So olwokusatu lugamba nti what does man gain from his labor at which he toils under the sun. Akagambo under the sun kategeko line. Generations come and the generations go, but the earth remains forever. Hallelujah. Nagamba akagambo earth kategeko line. Nagambye tugenda kunnyonnyola statement by statement, then tunnyonnyole ekigambo ku kigambo, kati then tuke tugifusing osobole okuyiga okubuulira enjiri. Kino ekitabo oteeka okuyiga okubuuliriramu enjiri. So Bible egambye the sun rises and the sun sets and hurries back to where it rises. Kati eyo phrase omusana gukeera ku makya ne gwaka ne gugwa enjuba n'egwa ne guddayo gye gwavudde. That is a biblical statement. Tugenda kujja tuzirabe zonna. Bible the sun rises and the sun sets and hurries back to where it rises. The wind blows to the south and turns to the north. Round and around it goes, ever returning on its course. Okiwulidde? Bible egambye empewo efuuwa ne yeetooloola n'emala n'ekomawo mu kifo we yatandikidde. We are going to explain statement. Njagala osome mpola mpola naye buli statement giwandiike yokka kubanga these are very powerful words that will enhance your understanding. So Bible egamba nti all streams flow into the sea, yet the sea is never full. Emigga gyonna gikulukuta ne gigenda mu nnyanja naye ennyanja eyo tejjula. Eyo biblical statement. Nagambye breakfast y'olwaliro nnene tugenda kulya ekimere. Ekigambo kigenda owoomera ffe. So Bible egamba nti all streams flow into the sea, yet the sea is never full. To the place the streams come from, there they return again. All things are worrisome, more than one can say. The eye never has enough of seeing, nor the sea is too full of hearing. What has been will be again. What has been done will be done again. There is nothing under the sun. Akagambo under the sun bambi kante elekola in. Tugenda kachima. Is there anything of which one can say, look, this is something new? It was here already long ago. It was here before our time. There is no remembrance of men of old, and even those who are yet to come will not be remembered by those who follow. I, the teacher, was the king over Israel in Jerusalem. I devoted myself to study and explore by wisdom all that is done under the heaven. Kati akagambo under heaven katekeko line. Omusajja ono omusomesa asomesa bino ne yeeyanjula. Kati omusajja ono akweyanjulira akugamba nti nze omusomesa akusomesa bino nali kabaka wa Yerusalemu. Kati kabaka wa Yerusalemu yasooka okubeera kabaka wa Jerusalem nga Isirayiri tennaba kuyulika mu bitundu bibiri yali ani? Bible etulaga nti yali Solomoni.
Solomoni ye yakabaka wa Yerusalemu eyagireetera okuyulikamu ebitundu ebibiri n'aleeta Rehobowamu mutabani we n'afuga ekitundu kya Isirayiri ekimu ne tufuna ne Jerobowamu eyali avudde mu buwaŋŋanguse eyafuga ekitundu kya Isirayiri ekyokubiri. So kati omusajja ono yeeriviiringa, omuwandiisi yeeriviiringira atwebikkulira agamba nti nze yawandiika ekitabo kino, nze yali kabaka wa Isirayiri mu biseera ebyo. Hallelujah. Era agamba nti I devoted myself to study, to explore by wisdom all that is done under the heaven. Akagambo under the heaven can't recall him. So what have been burdened by God has laid on men. I have seen all things that are done under the sun. Akagambo under the sun kateke kola in. All of them are meaningless, are chasing after the wind. What is twisted cannot be straightened. What is lacking cannot be counted. I thought to myself, look, I have grown and increased in wisdom more than anyone who has ruled over Jerusalem before me. Adamu ne yeyoleka. Solomon yatweraga emirundi gyonna nti yeye. I have experienced much of wisdom and knowledge. Then I applied myself to the understanding of wisdom and also of madness and folly. But I learned that this too is a chasing after the wind. For with much wisdom comes much sorrow. The more knowledge, the more grief. Hallelujah. Kakati awo Ecclesiastes essula esooka awo weekoma. Katika tuddeyo waggulu tusooke tutegeere bulungi. Bible egambye bw'eti. Egambye nti meaningless says the teacher. Hallelujah. A biblical statement etandika egamba etya? Egamba bya butaliimu, vanity. Now, Solomon bwe yali atandika okusomesa ekitabo ky'omubuulizi, yasooka n'akuŋŋaanya ebintu byonna ebiri around him, n'abinafuya, n'abiteeka mu kategere ey'obutaliimu. The first element that builds a preacher, element esooka okuzimba omuntu agenda okubuulira ekigambo kya Katonda, is disguising everything else as meaningless. Bw'oba oyagala okwogera ku Mukama, bw'oba oyagala okwogera ku Katonda omubuulire ensi emutegeere, oyina okusooka n'okitegeera mu bwongo bwo, n'okitegeeza omutima gwo, n'otegeeza ennyumba ye eno yonna, nti tewaliyo kintu kyonna kirala kya muwendo kisinga Katonda gwe ngenda kwogerako. Bw'oba ogenda kubuulira enjiri, oyina okusooka n'ogenda mu space ekulaga nti Katonda gw'ogenda okunyumyako, kati Katonda gwe ndi mu kunyumiza essaawa zino, talinaayo kintu kimufaanana, talinaayo kintu kimwenkana. There is nothing I can compare to him. That is the first thing. Kati Solomon yatugamba nti ebintu byonna ebitutuuyanya, ebintu byonna ebitulwanya, ebintu byonna bye tukolerera, ebintu byonna bye twagala okufuna, oyagala kuwasa, oyagala kuzaala baana, oyagala kuzimba nyumba, oyagala simanya bitya, oyagala kugenda Bulaaya, oyagala kufuna ku ssente nnyingi, oyina by'oyagala okukola biringa kanaana. Solomon yasooka n'abikwata n'abiteeka mu kikutiya n'asibawo, n'atugamba nti ebyo byonna bye twagala okunoonya nti ye tubinoonye, tewali mutawaana, naye tujjukire tebyenkanankana, tebisinga, tebifaanana, tebiriiko maanyi gasinga ago ga kunoonya Katonda. So vanity simply means nti tewaliiwo muwendo gwasobola kukyataakingako. So your first call as a man who wants to pursue God, gwe omuntu yenna ayagala okunoonya Katonda, ayagala okuweereza, ayagala okubuulira enjiri, ayagala okutegeera Mukama, ekintu ky'olina okusooka okutegeera nti kasasiro ono yenna gwe nnoonya annyambako buyambi naye nga si ye mukulu. Kati kitegeeza bw'onaabeera mu kubuulira enjiri, ogenda kufokasinga nnyo ku ki Katonda kyagamba abantu okusinga omutima gwo kye gwagala okwogera. Bw'onaaba otandise okubuulira enjiri, togenda kubuulira by'oyagala, togenda kwogera bintu bisanyusa mitima gy'abantu, ogenda kwogera kigambo kya Katonda. Lwaki? Kubanga ebintu byonna ebyetoolodde wano tebirina makulu okuggyako ekigambo kye. Hallelujah. Mu Revelation ekitabo kino bwe kiba kiggwako, Bayibuli egamba bw'eti. Revelation essula esembayo olunyiriri olusembera ddala. Kitabo kya Revelation Bayibuli egamba bw'eti. Wuliriza bw'etugamba. Etugamba bw'eti. Olunyiriri lw'18, Revelation chapter 22 verse 18. Wulira Bayibuli bw'egamba. Bayibuli egamba, I warn everyone who hears the words of the prophets of this book. If anyone adds to them
God will add to him the plagues described in this book. If anyone takes words away from this book of the prophecy, God will take away from him the share of the tree of life and the holy city. He who testifies to these things says, yes, I am coming soon. Amen. Come, Lord Jesus. The grace of the Lord Jesus with the God's people. Amen. Hallelujah. Revelations 22 verse 18 etugamba. Tokkirizibwa yadde okugatta full stop ku bintu bino. Kati Solomon yasooka n'atugamba nti bw'oba oyagala kujja mu maaso g'abantu, yogera Katonda nga bw'ali. Explain God for who he is. Tomuteekako bujogoli, tomuteekako ice cream. Katonda tumubuulira nga bw'ali. Ekibi tukiyita kibi, ekirungi ne tukiyita kirungi. Hallelujah. Bojja mu maaso g'abatu Katonda ng'ozza okubuulira enjiri, ozza okwogerako n'abantu. Omubuulizi yatugamba nti ekisooka, sooka we disguising under the hand of the Lord. Nti ebintu byonna ebitiibwa by'olina, amannya g'olina, diguli z'olina byonna tebikola. Ebitabo byonna bye wasoma simanya bitya, simanya technology gwe wasoma ina gwomanyi yenna takola mu kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kyennyonnyola. You can read it as it is and it serves the purpose. Osobola okugenda mu kifo n'osoma busomi kyawandiikibwa nga tokinnyonnyodde, ekyawandiikibwa ekyo ne kikola omulimu gwe kirina okukola mu kifo ekyo. Osobola okubeera ewantu nga bakuyisa okusaba, n'osaba n'oteekamu ebyawandiikibwa bibiri, abantu ne bawulira nga abuulidde enjiri. The word of God can explain itself. Nga totaddeeko bujogoli. Ekigambo kya Katonda teweetaaga kisi ate kakati kankuweeyo simanya akatambala, nkuweeyo kiro y'omuceere, simanya nkole ntya, simanya nkuteereka amazzi mu kadomola. Ekigambo kya Katonda kisobola okwennyonnyola. It is powerful by itself. So Solomon atugamba nti gwe omubuulizi sooka otegeere bino wammanga. Emmotoka gye wajjiddemu okujja okubuulira ku kkanisa awo si enkulu. Ekigambo kya Katonda kye waleese. Yesu yebazibwe. Amabanja g'olina ku kyala gakulemesezza si kyekikulu. Ekigambo kya Katonda kye waleese. The word of God can explain itself. Ekigambo kya Katonda kisobola okwennyonnyola nga tokipampinze kuki blowing out of proportion. Kati Solomon agamba nti everything is meaningless. Kati n'alyoka atandika n'agamba nti what does man gain from his labor at which he toils under the sun? Kati akozesa akagambo under the sun, wansi w'enjuba. Hallelujah. Tugendeko mu Romans essula ey'omunaana, Abalumi 8. Yanguwa mangu Abalumi, Acts, Romans chapter 8 verse 20. Tudduke emisinde. Abalumi 8:2. Bible egamba bweti bw'oba otuuse. Bible egamba bweti. Egamba nti for the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it, in hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the glorious freedom of the children of God. Okawulidako Romans chapter 8, Romans chapter 8 verse 20. Etugamba nti ebitonde byonna Katonda bye yatonda. Bible gamba for the creation was subjected to frustration, not by its own choice. Bible yegamba nti ebitonde byonna Katonda bye yatonda, Mukama yabisubjectinga ku frustration. Mukama aleeta ekizikiza n'akiyita ekiro. Genesis chapter 1 verse 4 to 5. Hallelujah. Nti Katonda bwe yamala okutonda ekizikiza ekitangala n'akyawula ku kizikiza, creatinga times and seasons, n'agamba nti wajja kubeerawo ekiseera ekyokukaaba, wajja kubeerawo ekiseera ekyokusanyuka. There is a time of darkness, there is a time of light. Hallelujah. Kati Romans chapter 8 verse 20 egamba nti Katonda yakwata ebintu bino bye yatonda n'abisubjectinga to frustration in order to separate times. Tulina ekiseera ekyokukaaba, tulina ekiseera ekyokusanyuka, era bino Ecclesiastes egenda binnyonnyola. Naye Bayibuli eyogera, Solomon abuuza agamba nti what does man gain from all his labor
at which he toils under the sun. Kati soke tutegere under the sun. Kati under the sun wansi wenjuba Bible egamba nti Katonda yayawula n'ayawula ebbanga lino. Genesis 1 bwe tuddayo wansi. Kati ebintu bino isobola kinakugamba nti weetaaga okusoma Bible eno okuva mu order kubanga ojja kutuuka nga weetaaga okutegeera amakulu agali deeper. Kati Bible egamba bweti nti Katonda yayawula, he separated the expanse. Hallelujah. Na creating seasons ez'enjawulo. Kati wansi w'enjuba, it simply means nti dominion yene ey'okunsi Mukama yajawula n'agituwa. We have a certain tuina mulimu ogw'okukola wansi ku nsi. Enjuba bw'ebeeyaka eyakira ensi yonna. There is a mandate that God gave. Mukama yatuwa ekitangaala ekimala ensi yonna. Kati Bible egamba nti mbawadde obuyinza wansi w'enjuba, under me. Ebintu ninanze Katonda ebyange bye ntakinga care of. But under the sun, kitegeeza nti waggulu w'enjuba yenze, kati wansi w'enjuba mwe gye nabateeka. So gwe ng'omuntu olina dominion, oyina obukulembeze, oyina obufuzi wansi w'enjuba, wansi w'amaanyi ga Katonda. You have a covering. God is speaking about a certain covering that he created. Kati eno covering newankubadde mu Genesis eri physical, naate mu nsi ey'omwoyo, it is a spiritual covering. Bible yetulaga, Solomon atugamba nti bw'oba ogenda okubuulira enjiri, waliwo covering gy'olina nga ya bwa Katonda. Mukama alina ebbaatiri yakuteekako. Katonda alina ekitiibwa. Bw'oba otambula olina umbrella gye bakwatidde gy'otalaba. Enkuba tesobola kukuba, omusana tegusobola kukwokya. You are under the sun. You have a certain covering. Oliko ekitangaala ekikubisse. Hallelujah. Ekitangaala bwe yakiraba nga kirungi n'akyawula n'ekizikiza. That is Genesis 1. Kati Bible egamba bweti. Bible egamba nti what does man gain from all his labor at which he toils under the sun? Nti omuntu kiki kyafuna mu bintu byakola ng'ali wansi wa covering y'omukono gwa Katonda. Hallelujah. Ebintu byonna bye tukola ne ku ssaawa zino kyendi mukola tubikolera wansi w'omukono gwa Katonda. Kati ekibuuzo kiri nti kiki ky'ofuna mu bintu ebyo byonna by'okola wansi w'omukono gwa Katonda nga tebimugulumiza? Oyinza otya okukolera obwenzi under the sun? Oyinza otya okutandika okuwemulira under the sun? Oyinza otya okutandika okubba under the sun? Gwe tolaba nti nno waliwo ekintu ekikyamu ku bulamu bwo ky'oli mu kuleeta. Kiringanga kankusigira ekifaananyi ekirungi ng'okyali mu nnyumba ya taatawo, ng'okyabeera waka, wabeerayo amateeka ge baaseetinga. Wano tulya kitaawa bwe ziti, wano tukola bweti. Solomon atugamba kiki omuntu kyafuna, what does man gain from all his labor at which he toils under the sun? Under the sun kitegeeza we have a covering. Tulinayo omukono ogutubikkako. Ebintu byonna bye tukolera wansi w'omukono gwa Mukama. Buli kintu ky'ogenda okukola kisooka kwebuuza omukono gwa Mukama kino gukyagala. Hallelujah. Does this covering eno Mukama gyampadde supportinga kino kyenkola? Gwali mu masturbation, gwali mu pornography, ekyo kyokola kiri under, olabire ddala nga kiriko covering ya Mukama. Oyagala kutandika business, oyagala kutandika, does it have the covering? Oliko under the sun, olina waliwo ekitiibwa kya Katonda ekikubisse. Are you under those seasons? Kati Solomon agamba tufuna ki bwe tutoyilinga? Generations come and generations go, but the earth remains forever. Generations zijja, generations nezigenda, naye ensi nesigalawo. Hallelujah. Kati toiling under the sun, Bible egamba nti tolafuubanira wabweru wa kintu kirala kyonna, lafuubanira mu Mukama munda. Buli kintu kyoyagala okukola kyonna lafuubanira wansi wa mukono gwa, making sure nti there is a covering upon you. Oyagala genda Bulaaya, covering eriwa? Do you have a covering upon your life? Oyagala kukola ki? Musumba omwaka gujja njagala kutandika saluni, does it have a covering on it?
Do you have a cover? Oyina ekikubiseeko oba toyina mbuleera? Enkuba etonnya oyina okubeera ne covering. There must be a cover. Bible etugamba mu Isaiah 61. Gendayo kati Isaiah 61 Bible egamba bweti. Yesu yagenda n'asoma bina Isaiah yabyogera dda. Naye Yesu yaddamu n'abisanga mu Luka essula ey'okuna olunyiriro lw'18. These are the words of Isaiah that Jesus read when he was given a book. Kati Isaiah 61 Bible egamba the Spirit of the Sovereign Lord is on me because the Lord has anointed me. Isaiah agamba nti omwoyo wa Mukama ali kunze. Waliyo ekintu ekimbiseeko, nina mbuleera gye ntambula nayo, ninako ebbaati ku mutwe. Kati mu Luka essula ey'okuna olunyiriro 18 bye bigambo Yesu byennyini bye yazuula. Bayibuli egamba nti bwe yabikkula n'abikkula yasanga we kyawandiikibwa. Luka 4:18 Bayibuli egamba bweti the Spirit of the Sovereign Lord is on me. Yesu yakizuula nti ayinayo akabaati, ayinayo mbuleera, alinayo covering emuliko waggulu. Tosobola kumala gamutomera. Kati Solomon akusomesa gwe omubuulizi w'enjiri nti buli w'oyimirira okubuulira ekigambo kya Katonda waliwo ebbaati erikuli ku mutwe. Mukwana enkuba ne bwetonyanga y'amayinja. Enkuba ne bwetonyanga y'amayinja. We have a covering. We are under the sun. Hallelujah. We are under the hand of the Lord. We are under the Holy Spirit. We are under the covering of the Lord himself. Mukama yatubikako ebbaati. Mukama yatuteekako ekisa. Mukama yatuwa amaanyi. Mukama yatuteekako obulungi. Tuwulira ekigambo n'okiwulira nga kiyingira emitima gy'abantu. Ekigambo kibuulira nawe kennyini ekikufumita. Lwaki? Kubanga oliko covering. Hallelujah. So Solomon agamba generation zijja ne zigenda naye ensi esigalawo. Lwaki? Kubanga eyagitonda agiteekako okubikka okwo. Yesu yeebazibwe. Kati ebitulumba byonna birina okumanya. Bw'ogenda okubuulira enjiri, environment gy'ogenzeemu erina okutegeera, ekkanisa gy'ogenzeemu erina okutegeera, abantu b'ogenzeemu balina okutegeera, ekyalo ky'ogenze kirina okutegeera. Kinategeera ki? Kirina okutegeera nti waliwo eyakusindise. Kyokka eyakusindise akutaddeko okubikkulirwa. Hallelujah. Akutaddeko ekisa. Kati yensonga lwaki tubisoma ne tubitegeera. That is why we read scripture and we understand it. Because we are under the sun. Hallelujah. Gamba ko munnaku linanyawo nti tuli wansi wa njuba. Tuli wansi wa bukuumi bwa Katonda. So Bible egamba nti the sun rises and the sun sets and hurries back to where it rises. The wind blows to the south, turns back to the north, round around it goes, every returning on its course. Bible egamba nti omusana gukera ne gwaka ate ne guddayo. Empewo neekunta n'etambula ate neekomawo. Hallelujah. Yesu yabazibwe. So Bible yetulaga gomana Katonda nti tulina constant supply of God's provision. Constant. Obukumi bwa Katonda tebujja kumacha. Tebujja kiro nedda mukwano. Full time. Bible ganti omusana gucha ne gugwayo ne guddencha. Empewo etambula ne yetola ate ne ekomawo. Covering ya Katonda eri ku bulamu bwaffe si ya kumacha wokka, si ya mu morning glory nedda mukwano. Eno covering twagifuna etubeerako essaawa zonna. We are covered by the Lord 24/7, 365 days. Buli kumacha abeerawo, emisana abeerawo, akawungeeza abeerawo, bwe tukankana abeerawo, bwe tweralikira abeerawo, amabanja bwe gajja abeerawo, ennaku bwe tuluma abeerawo, bwe tukaaba abeerawo, bwe tusanyuka abeerawo, bwe tweralikira abeerawo. There is a constant supply of his provision. Mukama atukuuma nga twebasa, atukuuma nga tutunula, atukuuma nga buziba, atukuuma nga bukya, atuyamba nga tutya, atuyamba nga tusanyuka, abeera naffe ebbanga lyonna, tatuvaamu. He's ever present. So kati gwe ng'omubuulizi Solomon akugamba nti kino kitegeere. Amidst all these challenges, ne bwe kiba kifaanana kitya, embeera ne bweba efaanana etya, ne bwebanga eyuuguumya etya, ne bwe babanga bamaze okupronounce nga bagambye nti ono afudde. Ebbaluwa ne bweba evuddeyo omuddwa ne bagamba nti ono afudde agenze, naye ng'okyawulira, okyalima, omutima gukyakuba. There is a miracle that can happen.
family yammwe ne bwebanga yasiraana etya ne bwe bibanga byatabuka bitya nga walemererwa okusoma tewasimanya bitimanya abazadde baafa simanya bitya Solomon akugamba ekintu kimu byokolera wansi w'omukono gwa Katonda is not toil. Anything you are doing without the provision of the hand of God, you are toiling. Ekintu kyonna kyokola nga tekiriiko mukono gwa Katonda olafuubana. Hallelujah. Buli kintu kyonna kyonaakola nga tekiriiko mukono gwa Katonda, you are not under the sun, ogenda kulafuubana. Ojja lwana, ojja yumba, ojja wemula, ojja nyiiga, ojja bivaamu. But everything you do under the sun, buli kintu kyonna kyogenda okukola nga kiriko covering ya Mukama, kigenda kulaba omukisa, kigenda kusituka, kigenda kulaba essanyu. Lwaki? There is constant, waliwo obugabirizi obutakoma. Olunaku lwe twatula obulokozi tuteekebwako enkofiira ku mutwe. Kati gwatannalokoka nina kyenkusinza. Gwatannaba kwatulabira ebigambo bya bulokozi. Waliwo ekintu kyenkusinzaako katini. Ffenna tuli bantu ba Mukama, ffenna tuli bantu be, naye nze nkusingako ekyokubeera omwana. Naawe yayatula obulokozi naye nga totegedde lwaki balokoka, nga totegedde balokoka batya, nga totegedde engeri gye tulokokamu. Waliwo ky'okyayina okufuna. There is something you must get if you want okulokoka. Si bino bintu byakujja kugabugambi nti ndokose, nedda mukwano. Okulokoka is both a physical and a spiritual statement. Olokoka mu mwoyo n'olokoka ne mu mubiri. Bayibuli egamba nti bwe tukkiriza Katonda mu mitima gyaffe atuwa obutuukirivu. Hallelujah. He gives us righteousness. Romans Abaluumi 10:10. Romans essula ey'ekumi okuva ku lunya olw'omwenda katulusome. Abaluumi 10 okuva ku lw'omwenda. Bayibuli egamba bweti. Again, I ask, did Israel not understand? First Moses says, I will make you envious by those who are not a nation. I will make you angry by a nation that has no understanding. Hallelujah. So Bible etugamba nti bwe betandika Romans chapter 10 verse 9 wobo tuseewo. Bible egamba bweti 10 verse 9 egamba bweti. Egamba verse 9 eliwa. That if you confess with your mouth, Bible etugambye nti bwe munaayatula n'akamwa kammwe, if you confess, statement esooka ey'Abaluumi 10 olunyiriri olw'omwenda, Bible etandika egamba nti bwe munaayatula n'akamwa. Kati awo waliwo statement ey'amaanyi. Mu bulokozi, okufuna obulokozi, twatula, twogera, we speak. Hallelujah. Speaking is a spiritual powerful statement gye tukola mu bwakabaka bwa Katonda. N'emizimu ne Sitaani n'ategeera nti tetuli babe. Okwogera kye kimu ku bintu Katonda bye yatestinga n'abitestinga n'alabira ddala nga bikola. Mu Genesis essula esooka olunyiriri olw'okusatu, Katonda bwe yatunulira ensi, Genesis chapter 1 verse 1 Bible egamba nti Katonda n'atonda ensi n'eggulu. Genesis 1:1. Genesis 1:2 ne Bible negamba nti ensi n'ebeera nga teyina shape ng'ejjudde ekizikiza nga teyina kitangaala, naye ng'omwoyo wa Mukama ali ku mazzi amaamidde. Genesis 1:3 Bible negamba nti Katonda n'agamba waabeerewo. Genesis 1:3. Hallelujah. Atusoke tuddukeyo mangu nnyo. Ebintu bino binyuma ng'obisomye ng'obimanyi kubanga bikola amakulu mangi. Genesis 1:3 egamba and God said let there be light. Kati Bible egamba nti Katonda n'agamba. Hallelujah. So Romans chapter 10 verse 9 etandika nakamwa. Verse 9 egamba nti that if you confess with your mouth. So omuwandiisi w'Abaluumi
akimanyi nti waliwo ebintu by'osobola okukonfesinga nabyo. Osobola okukonfesinga ng'onyeenya mutwe, osobola okukonfesinga ng'owanika mukono, osobola okukonfesinga ng'otambula, osobola okukonfesinga naye ye akugamba, Romans akugamba, if you confess, n'ekikonfesinga n'akikuwa with your mouth, ekituyingiza obulokole mumwa guno. Your mouth is an epitome collector of life. Omumwa gwo guleeta obulamu. Bible etugambye nti if you confess with your mouth, hallelujah, kakati agamba nti if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe, kati oyinza okuba walokoka, yes walokoka, naye nga yali service ya kucamuka, baabulira enjiri awo ne bacamuka. Abagala okulokoka mujje Mukama agenda bakolera ebyamagero ne mujjaawo agamba nti ayi Yesu biki. Kakati wayogera ebigambo ebyo, naye Bayibuli ekugambye wabikkiriza mu mutima. Waliwo element eddako, bw'omala okwogera ekintu you believe in it. Bw'ogamba nti Yesu yafa ku musalaba ku lwange, oteeka okukikkiririzaamu. Hallelujah. Wateeka okubeerawo a certain level of belief and trust in the word that you're speaking. Kati Bayibuli etugamba, Solomon agamba bw'ati, agamba nti the wind blows to the south, empewo efuuwa n'egenda ebugwanjuba n'egenda to the north, around and around it goes, ever returning to its course. All streams flow into the sea, yet the sea is never full. Ecclesiastes essula esooka olunyiriri olw'omusanvu. Emigga gyonna gikulukusa amazzi ne gitwala mu mayanja, naye mu nnyanja ennyanja tezikkuta, tezijjula. Ekibuuzo kiri nti ago amazzi galagawa bannange? Okuva omwaka bwe gwatandika ennyanja eri mu kufuna amazzi, naye ennyanja eno etajjula. Kikikyo God is explaining to you, akubikkulira. Bayibuli ekugambye bweti, Genesis 1 verse 2, Bible yogera bweti egamba, now the earth was formless and empty, darkness was all over the surface of the deep, and the Spirit of God was hovering over the waters. Mukutonda nga Katonda atonda, ebintu byonna byali byetabudde, but because of his word n'agenda ng'abitereeza. And then he separated. Kati Mukama akulaga omukwano gwalina ku muntu nti constant supply y'ebintu gy'atuwa is unlimited. Ensi zonna ne bwe zeegatta ne zitandika okwonoona amazzi mu nsi, tebasobola kugamalamu. Lwaki? Katonda atusiigira omutima gwe bwe gufaanana gye tuli. That is how he is. Solomon yatusiigira ekifaananyi eky'omutima gwa Katonda. Omutima gwa Katonda gufaanana gutya? Kati gw'oli awo weeraliikiridde school fees, naye gw'okimanyiiko nti ennyanja tezijjula. Solomon akugamba everything ky'okola n'omala okiteeka wansi w'omukono gwa Katonda. If you are under the sun, the moment you have a covering over your life, you can move to any place. You can do anything. Kati ekibuuzo kiri nti, do you have a covering over your life? Oyina covering. Covering esooka gy'oteekeddwa okufuna omuntu yenna, oba oli mulokole oba toli mulokole, wateeka okubeerawo ky'okkiririzaamu. Oba oli mulokole, oba oli mukatuliki, oba oli musiraamu, oba oli museveniside, oba oli musamize, the first line oteeka okubaako n'ekintu ky'okkiririzaamu. Eyo ye covering esooka. Kale ekibuuzo kiri nti gwe gwampuliriza, kiki ky'okkiririzaamu? Ekyokubiri, ekyo ky'okkiririzaamu okikkiririza ddala. Waliwo okubeera nga nze musumba ndi mulokole naye ebya Katonda bino eby'eggulu sibitegeera. Oba eggulu gye liri oba teriri, kati awo otandise olina covering gy'otalina. Waliwo missing element. Oteeka okuddayo n'osubmitting fully. N'ogamba Mukama, nakkiriza Yesu okubeera omulokozi wange,
I have no doubt in him. Era nkimanyi Katonda gyali, era nkimanyi bwenfa ngenda mu ggulu. If that statement is not straight in your heart, bwebanga statement entyeyo kyagidautinga, wakyaliwo obuzibu. Tuteeka okuzzayo mu discipleship ne tusooka tukusomesa emirandira n'osooka otegeera Bayibuli kyeyogera ku ggwe. Kati abali mu discipleship class ekyo kye bali mu kuyiga kati. Abali mu discipleship class ku WhatsApp group bana abapya abakatandika Genesis ekyo kye bali mu kusoma. Tusoma mirandira. Yensonga lwaki tusobola kusomesa Ecclesiastes nga tetukuyisizza eri yonna mu Leviticus mwani kubanga tojja bitegeera. Bana abantu abalokoka mu makanisa n'alokoka n'atambula nga temulinawo gurupu y'abapya mukola ensobi. Ekkanisa y'omusumba bweba terinayo gurupu y'abapya wootuuza abapya n'obasomesa Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Kings, 2 Kings, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther. Bw'oba tolinayo class esomesa ebyo olina obuzibu. Abantu balokoka naye ne batafuna kufeedingibwa kutuufu, ne batafuna mmere ya buli lunaku. And what happens? Bwe batuuka mu nsi amayengo gabakuba ne gabatwala. Simon Peter yali tannayiga kutambula na Kristo n'ayagala okutambulira ku mazzi. Si bwe bito bwe bikola. Oyina kusooka ku making sure nti oyiza okutambulira ku lukalu. Sooka oyiga okutambulira ku lukalu bulungi, oyiga okutomera amayinja, oyiga okuwalampa emiti, olyoka otandika okutambulira ku mazzi. System ey'eggulu si bwetyo bwetambula. Olw'okuba olengedde Yesu atambulira ku mazzi naawe ofuluma eryato. That doesn't work like that. Hallelujah. Kati oteekwa okubeera ng'olina ky'okkiririzaamu. Kati ffe abalokole nti ye tukkiririza mu bwakatonda obujjudde, obwakatonda obusatu. The Trinity tugikkiririzaamu. Taata, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Y'ensonga lwaki bwe njogera ku Yesu muyita Katonda ate ne seesika ne seekanga. Omuntu yenna bw'ansanga n'ambuuza nti Yesu Katonda mugamba ye emirundi 8. Omuntu yenna bw'angamba nti Omwoyo Omutukuvu Katonda ne mugamba ye nga siyinaamu kyentya. Lwaki? Kubanga eyo Trinity ngikkiririzaamu. I accept it, I believe in it, I trust in it. Bwe busatu bwa Katonda sibe bakatonda abasatu nedda, wabula bwe busatu bwa Katonda omu. God is one but with 3 phases. The body, the soul and the spirit. Katonda yakutonda mu kifaananyi kye naawe nga bw'oli naye bw'ali. So Solomon atugamba nti there is constant supply of God's presence. Mukama atulabirira. The moment kasota ndiko okuweereza Katonda, kasota ndiko okutambulira obeerako covering. Hallelujah. Chovola bakirungi okubeera ne covering. You must be under the sun. You must be protected. Bw'omala okufuna ky'okkiririzaamu oteeka okufuna ambulere ekugaana enkuba okutonnya. Wateeka okubeerawo altar mu nnyumba yo. You cannot live as a Christian without a prayer altar in your house. Tekisoboka. Tokyasobola kubeerawo ng'omulokole nga tolina kyoto mu nnyumba yo. Tekisoboka, tekikyasoboka. It is not possible. It is impossible. You must have a personal altar. Ekyo ekisooka. Covering esooka ye Katonda gw'olina. Second covering ye gwe nabbi. Katonda olulimi olutonda yaluteeka wansi wa lulimi lwo. Obulamu bwo lubuyimiridde ku bulamu bwo. Olulimi lwo gw'oyogera. So the first covering is God himself. The second covering is you yourself. Kakati then n'olyoka obeerako ne coverings endala. Ekkanisa gy'ovaamu, bazadde bo. All those are levels of coverings. Ogenda obikkibwako. You are under layers. Oyina layers ez'enjawulo ezikubikkako. Naye nga ffenna tulina omukono gumu ogwa kitaffe ali mu ggulu. Ogwo gwe gutubikka. Ky'ova olaba Yesu bwe yali asomesa engeri y'okusabamu Matayo 6 olunyolo lw'omwenda paka ku lw'ekkumi. Yesu bwe yali asomesa yatandika ne covering, yatandika ne under the sun. Asooka kwogera ku musana. Bayibuli egamba bweti Matayo 6 tugendeyo. Matayo 6 olunyiriro lw'omwenda. Bayibuli egamba bweti 6:9. Bagamba nti this is then how you should pray.
our Father in heaven. Hallelujah. Bible yegamba nti Yesu bwe yali atandika okusomesa essala ya kitaffe ali mu ggulu, yagamba kitaffe ali mu ggulu. Hallelujah. Asooka ne covering, asooka n'ekikubiseeko nti kitaffe gwe ali mu ggulu. Hallelujah. Genesis chapter 1 verse 7. Genesis essula esooka twagala tumanye kati taata ono gw'ayogerako ali mu ggulu, eggulu liri luddawa? Kubanga Yesu atugamba Matayo 6:9 kitaffe ali mu ggulu. Kati eggulu tulitegeere, eggulu era Mukama yaliteekawo. Genesis 1:7 Bible egamba, so God made the expanse and separated the water under the expanse from the water above it, and it was so. God called the expanse heaven. Olunyiriri olw'omunaana Genesis essula esooka Bayibuli etugambye nti Katonda yayawula amazzi ag'oku nsi n'ayawula n'amazzi ag'okugulu, amazzi ag'omu bbanga n'alituuma eggulu. Kati musumba lwaki abalokole bababuuza eggulu gye liri basonga mu bbanga? Si ffe abayogera, Bayibuli yeetugamba. It is not me who says nti eggulu liri waggulu. Ekyo Bayibuli yekinsomesa, ye kennyini Katonda ye yakikola. Yagamba ebbanga alituumye eggulu. Si bigambo byange. Yesu yeebazibwe. Kati omuntu bw'akubuuza eggulu liri luddawa, bw'omusongera mu bbanga n'awakana, ate kakati gwe tukayana naye. Ffe tukimanyi nti already there is a physical place and a spiritual place. The physical place is up there. The spiritual place is inside you. Kati eggulu liri munda mu ggwe, naye physically tusongayo waggulu nti tugenda mu ggulu. So spiritually we know that the heaven is inside of us, but physically we know that it is above there. Kati so Bible yetugamba, Solomon atugamba nti there is a blessing under the sun. Waliwo omukisa oguli wansi w'enjuba, waliwo omukisa oguliko covering. Yesu aba asomesa engeri gye tusaba n'atugamba tusabe kitaffe oyo ali mu ggulu, atugamba nti waliwo covering gye tulina okweteekako. Ye Solomon gy'annyonnyola under the sun kitegeeza with the covering of the Lord. Kati wuddamu okusoma ekintu kyonna kyonna under the sun bategeeza nga kiriko omukono gwa Katonda. Hallelujah. Kati awo otandika okubuulira enjiri. Enjiri kitegeeza otegedde omutima gwa Mukama oguli ku kyawandiikibwa. Kasi otegeera the heart of God, the state of the heart of the Lord over the scripture, then you begin preaching. Kati ebigambo bye tubuulira tetubuulira mu maanyi gaffe. Tubuulira mutima gwa Katonda, ekyo Katonda kyatubikkulira kye tubuulira. Hallelujah. So then now preaching becomes easy. So Bible yegamba olunyolo olw'omunaana, all things are wearisome, more than anyone can say. The eye never has enough seeing, nor the ear is hearing. What has been will again be. What has been done will be done again. There is nothing new under the sun. Kati under the sun wakitegedde? Under the sun kitegeeza ki? Under the sun kitegeeza wansi w'omukono gwa Katonda, ekintu ekirimu Katonda. Kati Bible egambye eta, Solomon agambye there is nothing new under the hand of the Lord. Teriyo kipya wansi w'omukono gwa Katonda. Yesu yeebazibwe. Buli kintu kyonna kyoyagala okukola Mukama asobola yakikola dda. Njagala kuzimba nyumba, simanyi obupangisa buntami, ekyo si kipya. Njagala kuwasa, ekyo si kipya. Njagala kuva ku mawanga, njagala kudda Kampala kukola business, ekyo si kipya. Mukama yakikola dda. Kasa kibeera nga kiri wansi w'omukono gwa Katonda si kipya. There is nothing new under God's presence. Hallelujah. Tewaliyo kintu kipya. Toyina kyogenda gamba, toyina kyogenda tubuulira. Yesu yeebazibwe. So Solomon atugamba nti kiki kyoyagala? What do you want? It has already been done. Kati kino kitegeeza ki? Wulira Solomon wagambye. Atugambye nti the eye never has enough of seeing, nor the ear its fill of hearing. What has been will be again. Hallelujah. Kikulaga gwe ng'omwana wa Katonda nti yiga okusaba.
mu kukkiriza ebintu bikolebwa. It might take time, kisobola okulwawo, kisobola okudireyinga, basobola okusekamu, basobola okukola byonna. Ekintu Katonda kye yateekateeka kirina okutuukirira. Hallelujah. So Bible egamba nti what has been will again be. So there is nothing new under the sun. Tewaliyo kintu kipya wansi w'omukono gwa Katonda. Kati under the sun kawandiike. Under the sun kitegeeza ki? Kitegeeza wansi w'omukono gwa Katonda, kitegeeza omukisa gwa Katonda, kitegeeza covering, kitegeeza okubikkirwako, kitegeeza obulungi bwa Mukama. Under the sun. You are covered under the sun. Hallelujah. Oliko omukono gwa Katonda, ekyo kyonoonya kisobola okutuukirira kati right now. But the problem is one. There is a distance between a place of asking and a place of fulfillment. Waliwo distance wakati w'ekifo w'osabira n'ekifo w'ofunira. Kati distance eno eri wakati eno, eyo gye bayita faith. If you can wait upon the Lord, Solomon agamba funa covering. Bera ne also number 1 lokoka, number 2 bera ne choto, number 3 bera ne kanisa, number 4 bera no musumba, number 5 making sure you activate this word in your life. Hallelujah. So Bible yegama nti there is nothing new under the sun. Teriyo kipya wansi w'omukono gwa Katonda. So nagamba nti is there anything of which one can say look, there is something new. It was here already long ago. It was there before our time. There is no remembrance of men of old, and even those who are yet to come will not be remembered by those who follow. Hallelujah. So Solomon natugamba tewaliwo kintu kipya. Hallelujah. Everything you want to do has been done through you. Mukama akukoze. Kati bino ebintu by'ogenda okukola, okuzimba amayumba g'ogenda okuzimba, simanya bitya, ekkanisa gy'oyagala okuzimba, mwagala gula ttaka lya kkanisa, ebyo byonna already weebiri. Now, your covering will release. Okutegeera kw'otegeera mu Katonda, ennyota gy'oyina ne Mukama, omukwano gw'oyina naye gujja ku releasing ebintu ebyo. So it is until you understand the power that is hidden in this. Kati gwe omubuulizi w'enjiri Solomon akuyigiriza, number 1, tegeera Katonda gw'oweereza. Kitaffe ali mu ggulu. Every time you come to representing ebikwatako, representing ebikwata Katonda. Buli bw'olabikako mu maaso g'abantu, tobanyumiza maanyi go. Nsobola okugoba ente n'egweddalu, nsobola okusabira omuntu n'awunga, ebyo tobyogera, ebyo si bibyo. Balage saizi ya Katonda ali mu ggwe. Nsobola okubuuka mu bbanga, ekisikirize kyange kisobola okuwonya. That is not the most important thing. Bano abantu balage saizi ya Katonda. God wants to exalt himself in our lives. Mukama ayagala kwegulumiza mu bulamu bwaffe. Kati laga abantu saizi ya Mukama gye beetisse. Bw'ogenda okubuulira enjiri, yogera ku bunene bwa Katonda. Toyogera ku bunene bwo, toyogera ku maanyi go, toyogera ku biki byo, toyogera ku magezi go, yogera nnyo ku maanyi ga Mukama ng'ayita mu ggwe. Yesu yebazibwe. Kati making sure nti otambulira mu kise ekyo. Every time you get an opportunity to speak about God, yogera ku bulungi bwa Mukama. Mweleza wa Mukama gundi jangu tubuuzeeko. Abaluganda Yesu yebazibwe, Mukama mulungi nnyo. Njagala kwebaza Mukama ndeese wano kubanga yampadde ekisa okujja okwogerako nammwe mu linnya erya Yesu. Hallelujah. Buli we bakuwa omuzindaalo okwogera, oyogera ku bunene bwa Katonda, oyogera ku bukulu bwa Katonda, oyogera ku saizi ya Katonda, oyogera ku maanyi ga Katonda. Kyovula Bayibuli egamba tuwangula omulabe olw'amaanyi ag'obujulizi. We speak about his size. Bayibuli etulaga mu Exodus nti Mukama bwe yali agamba abaana ba Isirayiri okuzimba tabernacle, yabagamba mu Ark of the Covenant muteekemu obujulizi. Ark of the Covenant is a testimony box. Yabagamba nti mugende munteremu obujulizi mu Ark of the Covenant.
n'ababulira n'engeri gye bagenda ogizimbamu. Engeri gye bali bagenda okuzimbamu Ark of the Covenant eno eri mu Exodus chapter 25. Exodus chapter 25 verse 10. Bible egamba, have them make a chest of acacia wood 2.5 cubits and a half and a wide and a cubit and a half. Overlay it with pure gold, both inside and out, and make gold molding around it. Cast 4 gold rings for it and fasten them in 4 feet with 2 rings on the side. Then make poles of acacia wood over everything, the poles to remain the rings. Then put in the ark of the testimony, which I will give you. Verse 16. Exodus 25 okuva ku 10 paka ku 16. Olwe 16 lugamba luti, then put in the ark. Exodus 25:16. Ye Mukama yabagamba musanduke y'endagaano njaga ekyo kye mba musoosamu kye mugenda okusooka sanduke y'endagaano ogimanyi, Ark of the Testimony ogimanyi, omanye ebintu ebyalimu, mwalimu ebintu bina specifically. Naye ebintu ebina ebyo Katonda bye yabagamba oteekamu, the first thing he spoke about, Exodus 25:16, abagamba nti then put in the ark the testimony which I will give you. Hallelujah. Esanduke y'endagaano yalimu ebintu bina. Naye ng'ekisooka ekyali very important bwe bujulizi. Ekyokubiri ekyali very important, Mukama yagamba Moses, wandiika ebitabo bino byonna obiteeke mu sanduke y'endagaano. Abaana bano bali bisoma abaliddako. The first thing in the Ark of the Covenant was testimony. Number 2 was the word of God. Number 3 nabagamba incense. Obuwowo. The most important element of the Ark of the Covenant is a testimony. Exodus 25 verse 16. Yesu yebasibe. N'alyoka babulira engeri y'okubikolamu, n'abanyonnyola engeri gye bagenda ogikolamu. In fact, Bible yegamba olunyo lwa 22 lugamba nti there above the cover between the cherubim, they are over the ark of the testimony. I will meet with you and give you all my commands for the Israelites. Mukama naga ekitu ekirala Mukama kyeyateeka mu sanduke y'endagaano yagamba Moses agenda kuteekamu amateeka gonna 10 ge yali amuwadde. Testimony is a powerful tool that can kill your enemy without prayer. Obujulizi busobola okutemako omulabe w'omutwe nga tosabye. Yesu yebazibe. Testimony can behead your enemy. Obujulizi busobola okutemako omutwe gw'omulabe ne gugwa wali nga tosabye yadde, nga tolina kigambo na kimu kyose, ng'oyogedde bwogezi bujulizi. Omutwe ne guvaako ne gugwa wali. Bible yegamba mu second, I think it was 2 Samuel. Bible yegamba nti we batwala Ark of the Covenant ne bagituusa mu nnyumba ya Dagon, baakeera ku makya nga ogutwe baagutemyeko. Testimony. Testimony. So there is power. When there is covering upon your life, waliwo ekintu ky'olina okwambala kati n'otegeera. Covering kintu kikulu. Tosobola kutambula ng'omutwe mukalu, olina okuteekako ambuleera. Hallelujah. Tosobola kulumba nkambi za mubi nga tolina ambuleera, mutwe bajja gutema. Whatever okubeerawo covering, you must be under the sun. Solomon bw'agamba. So Bible yegamba bw'etyo olunnyo olw'omwenda egamba nti what has been will always be. Olw'ekkumi lugamba, is there anything of which anyone can say? So olw'ekkumi n'olumu lagamba, there is no remembrance of men of old and even those who are yet to come. So verse 12 etandika egamba bw'etyo egamba nti I the teacher, Solomon yeyogerako agamba nti nze omusomesa wammwe was king over Israel, nali kabaka wa Yerusalem, ng'agezaako kutugamba sinze yasooka ate sinze yasembayo. Solomon yaddamu n'atugamba nze naliko kabaka wa Yerusalem naye nga sinze asooka ate sinze yasemba. Solomon yali wakati wa Daudi ne Rehoboam. He was in the middle of the two men.
omwana gwe yazaala yali kabaka ne kitaawe yali kabaka kati Solomoni yajjira wakati awo n'akinnyonnyola n'agamba sinza asooka sinza asembayo there is always one who comes before and one who comes after. Hallelujah. Eyo ennaku si ya lubeerera. Aga amaziga g'okaaba mukwano si ga lubeerera, tegagenda kubeerawo paka kufa. Nedda mukwano. Buli kintu kirina entandikwa, kirina gye kiggweera. Just lwakuba nti otidde nnyo tekitegeeza nti olwo sitaani awangudde. Nedda mukwano. Fear can be dealt with. Ekigambo kya Katonda bwe kimala okubeera released, it can kill fear. When the word of God sits in your heart, okutya kweralike ne kudduka, okutya kutya kintu kimu kyokka, kutya ekigambo kya Katonda. When fear hears the word of God, nga kiteekayo emisinde. Kati olw'okuba nti otidde nnyo tekitegeeza nti embeera egenda kuwangula. Nedda mukwano. Just obadde tonnafuna covering entuufu, you were not in the right sun, obadde tonnaba kugenda under the right sun. Kati olwaleero k'omaze okufuna covering entuufu, now turn that into testimony. Ekyo kifuula obujulizi. Abantu ojja babuulirako nti nalwalako ekizimba, nakolako bwenti, nalwalako athima. Kati saawa zino nze nnyumya ku athima, nabiranga ne zi inhaler, nabiranga ne biki, nabiranga ne athima nannuma, kati munyumyako bunyumya. Time will come when you will give testimony. Waliwo ekiseera we kigenda okutuuka, Mukama olugero alufulemu obujulizi. Your story will become interesting. You cannot mock God all the time. Osobola okuzannyira ku Katonda akabanga akatonotono, naye tosobola kuzannyira ku Katonda paka. It cannot happen. In your old age you will be frustrated. Eddogo osobola oddikola ng'okyali muvubuka, mu myaka emikadde ojja kkoowa. Edijja kubaaka firinga. Yes. And then before you know it, olaba ebintu nga bikutabuseeko ganya naye kati oba ebintu byantabuseeko bitya. Why? Because you have not embraced God. Some of us have come to a place where we embrace God by all our lives. Some of us have come to a place of realization that we cannot live without Him. Some of us have come to a place of understanding that we cannot survive even a second without the Lord Himself. Tutuuse mu kiseera ne tutegeera tetukyasobola kusurvivinga yadde eddakiika. Obulamu bwaffe budipendinga ku Mukama on a daily, on every occasion, at any time. So you need to come to that space. Oyina okutuuka mu kifo ekifaanana ekyo. So Solomon agamba nti nze Solomon nza akubuulira bino nali kabaka e Yerusalemu. I devoted myself to study and explore by wisdom all that was under heaven. Kati aleesa akagamba akapya. Twalabye under the sun, kati ne tulaba ne under heaven. Solomon agambye atya? Katuddemu tusome mpola mpola. Agambye verse 13. Akagambo under the heaven katekeko line kati ketugenda okunnyonnyola. Nakugambye tutendeka mu buulizi wa njiri kati. Yesu yebaziwe tukutendeka osobole okubuulira enjiri. Kati Bible egamba etya? Verse 13 egamba bweti. Egamba nti I devoted myself, Solomon yayogera, to study. Solomon agambye atya? Agambye nawaayo obudde okusoma. Yasoma ki? Bible yine egambye and to explore by wisdom all that is done under the heaven. Bible egamba Solomon atugamba yawaayo obudde okusoma n'okutambuliramu ebyo byonna ebitambula n'amagezi wansi w'eggulu. Katwaga tutegeere statement ya wansi w'eggulu etegeeza ki? Kubanga wansi w'omusana twamaze okitegeera. Kati under the heavens. Hallelujah. So Bible egamba bweti etugambye nti waliwo ebintu Solomon bye yasoma. 1. Solomon yafuna personal relationship ne Katonda.
nti Katonda yamukyalira ekiro najja n'amubuuza Solomoni oyagala nkole ki? Solomoni n'agamba Mukama, nze sirina kye nkwagaza, njagala magezi. Kati Solomoni atugamba wano atugamba nti yadivotinga obulamu bwe to study and to explore by wisdom under the heaven. Kati under the heaven ategeeza ki? Ategeeza personal relationship ne Katonda. Kubanga twamaze okutegeera kitaffe ali mu ggulu. Bayibuli etugambye Matayo 6:9 Yesu yatugambye nti kitaffe yabeera ludda wa? Yabeera mu ggulu. He has the monopoly of heaven. Kati so under the heaven it means personal relationship ne Katonda. Under the sun it means God is blessing over you. So under the sun mukono gwa Katonda. Under the heaven personal relationship. You relate on a personal level. Osobola okutuula ne Mukama ne mutuula ne munyumya. Ensisinkano ne Mukama. Do you ever sit with God and ofunayo ekiseera ne tuula ne Katonda omugaa Mukama olwaliro saagala kusize kusaba sinyenzize tunyumyemu. Otera okufunayo akadde n'otulaka noga Mukama leero sizze kusaba mmotoka, leero sizze kusaba bulamu, leero sizze naye wabula nzize tunyumyeko, njagala obeere birthday wange. Hallelujah. Njagala obeere birthday wange. First John chapter 1 verse 1 to 9. Katugendeyo katini. First John chapter 1 verse 9. First John chapter 1. First John, where are you? First John chapter 1 verse 9. Bible egamba wait. First John Yokaana ekisooka essula esooka olunyiriri olw'omwenda. Otuuseewo First John chapter 1 verse 9 egamba wait. Egamba if we confess our sins, eddamu ereese omumwa. Wano mumwa. Tuli ku mumwa gwe twogerako. Bible egambye etya? Egambye bwe tunaayogera, bwe tukonfessinga. Confess. He is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Hallelujah. Bible egamba nti bwe tukonfessinga ebibi byaffe atutukuza. Lwaki atutukuza? Ayagala tutuule kumpi naye. So purification and making us righteous is one of the ways of building a strong relationship ne Katonda. Engeri Katonda gyakufuulamu mukwano gwe. Yokaana ekisooka essula esooka olunyiriri olw'omwenda lukugamba nti bw'oweenenya akusonyiwa, n'akukyusa, n'akutukuza, n'akusembeza kumpi naye. Hallelujah. N'akusembeza naga jangu Stephen. Jangu kati obeere birthday wange. Omaze otukula, omaze okunaaba, omaze oterera kati jangu ofuuke birthday tutambuleko ffenna. Yesu yabazibwe. So the Lord knows how to bring us back to him. Kati ekibuuzo kiri nti ate gwe. So Solomoni agamba nti under the heaven nti nasoma amagezi nensoma omukwano gwa Katonda. Lwaki? Kubanga nalina enkolagana ne Katonda. He was under the heaven. Hallelujah. Under the sun tubeera wansi wa mukono gwa Mukama. Under the heaven tubeera n'enkolagana ne Katonda eya personal. Yes, yebazibwe. So Bible egamba nti what a heavy burden God has laid on men. I have said all the things that are done under the sun. All of them are meaningless, chasing after the wind. So Solomon addamu n'atugamba nti ebintu byonna bye tukola wansi w'omukono gwa Katonda. Omukisa Mukama gwonna gwatuwa. Gonna temuli ekisinga obukulu kwe kudda gyali. Tuyina kubeera under the heaven. Hallelujah. Tuyina enkolagana eneteeka okukula. Emmotoka zaakuwadde, abaana baakuwadde, ogwonna mukisa gwa Katonda. That is under the sun. That is the provision of God's hand. Naye Solomon atugamba nti bireme kukutwalira bwongo butazimba nkolagana na Katonda. Emmotoka gy'ovuga ereme kujja ku Mukama. Empapula zoonoonye Canada zireme kweyisa mu Sears. That is under the sun.
Mukama asobola ozikuwanga teweeyise mu Sears. Visa gy'onoonya ereme kutuusa wazibu nnyo kweri kufoojinga mpapula. That is just under the sun. Solomon went to a level of under the heavens. Hallelujah. That is where things must be. Agamanti, I have seen all things that are done under the sun. All of them are meanings, chasing after the wind. What is twisted cannot be straightened. What is lacking cannot be counted. I thought to myself, look, I have grown and increased in wisdom more than anyone who has ruled over Jerusalem before me. I have experienced much of wisdom and knowledge. Then I applied myself to understanding of wisdom and also of madness and folly. But I learned this, too is chasing after the wind. For with much wisdom one's much sorrow. Therefore, knowledge, the more grief. Solomon n'atugamba, teriyo kintu kisinga nga kuzimba nkolagana na Katonda. Omukisa gwa Katonda mulungi gusanyusa, naye enkolagana gy'olina naye yagenda wala. Kirungi okuzimba amangu, kirungi okuwasa amangu, kirungi okukola byonna byonna amangu, okuzaala abaana okukola biki. Naye okuzimba enkolagana ne Katonda kyagenda wala. Hallelujah. So, Solomon olwaira atuyigiriza ababulizi b'enjiri akugamba, if you want to stand in the presence of God and preach this word, number one, let everything go. Yesu yagamba omu ku basajja abaali bazze ng'amubuuza, mukama wange nkole ntya okugoberera? Yesu n'akwata enjiri ya Solomon gye yabulira mu Ecclesiastes essula esooka n'agiwa omusajja omugagga n'amugamba, genda otunde byonna by'olina ojje ongoberere. Tetuddangamu kumanya kyatuuka ku musajja oba yalagawa. Yali mu Matayo muno, teyadda. Yamugamba genda otunde byonna ojje ongoberere. Omusajja taddanga oba yalagawa. Ani amanyi omusajja gye yadda tumunoonyeeko. Genda otunde byonna. Then olyoka ojje ongoberere tulabe. So yakwata enjiri ya Ecclesiastes yonna n'agiteeka wamu, n'agizingazinga, n'agiwa omusajja omugagga n'amugamba, yiiyo genda ofafaagane nayo sikulinaako buzibu. Yesu yabazibwe. Olwaliro bino ebigambo bye bimu bye nkugamba Solomon byakugambye olwaliro mu Ecclesiastes essula esooka. Solomon is calling you back to build relationships with God. Ekkanisa erina okuddamu n'ezimba enkolagana ennungi ne Katonda. Tuddemu tulabe ku byamagero mu kkanisa. Tujja kulaba ku balema nga batambula. Tujja kulaba ku bazibe nga balaba. Tujja kulaba ku bantu nga tugenda kulaba ku kitiibwa kya Katonda singa ekkanisa enaddayo n'ezimba enkolagana si n'abantu naye n'ezimba enkolagana ne Mukama. We need to be under the heaven. Hallelujah. We need to have a covering. Wetaaga covering nga ya bwa Katonda. Singa ekkanisa eddamu netuva ku ego yaffe. Musumba gundi n'ateeka wali amampati, musumba gundi n'ateeka wali amampati, nono musumba gundi ne beegatta wamu ne bagamba mujje tuweereze Katonda. Ne batandika okudrivinga agenda ya Mukama. Ebitiibwa byonna singa bisobola okukka wansi. Yesu yabazibwe. Ekkanisa esobola okuddamu n'ekola ebintu ebinene. Naye omulabe yakimanya. Yatuwa kimu kyokka. Yatuwa under the sun. We only live by under the sun. The moment you are under the sun, you are fine. Kasitani nettaka eddene. Kase ekkanisa yaffe yesinga obunene. Ekkanisa yaffe yesinga ekizimbe ekinene. Ekkanisa yaffe yesinga simanya betya. Ekkanisa yaffe yesinga bino. You will only want to work for under the sun. Tukoma wansi wa njuba. Mukama ayagala tugende a notch higher. Ayagala tugende under the heaven. Hallelujah.
Under the heaven there is no divisions. Under the heavens there is no separation. Under the heavens tewaliyo bitibwa. Under the heavens tewaliyo kanisa nene. Under the heavens waliyo Luganda. Tubeera ba Luganda tuba ba mukwano. Hallelujah. Tubeera ba wamu. Tubeera ba Luganda. Ekanisa eddamu nekwatagana noganti nga mweyita ba Luganda, mweyita ba wamu, mweyita ba nga you are one family. Nekati body of Christ yeyuza abave wa musumba gundi bagamba ova mukanisa ki mva wa ha nedda mukwano tuveemu kyokka mwenna mukkiriza Katonda. But where do you stop? You stop under the sun. Solomon atuyigiriza today, we must go a notch higher. We must go to another level. We must go to a bigger hand. Twetaaga okugenda ebuziba. Hallelujah. We are called to go deeper. Tuli baana ba Mukama. Ate atuwagala. Hallelujah. Taata omulungi ow'ekisa tukwebaza. Because otumanyi. Olwaliro tujja mu maaso g'Omukama n'okwenenya. Emitima gyaffe gitootowaze. Tukumanye, tukuweereze, tukuwulire, tukuwe ekitiibwa. Emitima gyaffe giyaayaane okukuweereza ennaku zaffe zonna ez'obulamu bwaffe. Tuyigirize okuzimba enkolagana ennungi naawe kubanga gwe maanyi gaffe, kubanga obwakabaka obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo mirembe n'emirembe. Ecclesiastes essula esooka tugikubye eri ogiwulidde breakfast ekimere kiwooma kati tukomawo akawungeezi ssaawa 2:30 tujja kuba tutuuse tugenda mu Ecclesiastes essula ey'okubiri tosubwa. Solomon agenda kutuyigiriza ebinnonogo biwooma. Bayibuli ewoomera ddala era gwe atanatandika kugisoma tukuyita oyingire discipleship class. WhatsApp group nzigule osobola okwogera ne ba Esther, ba Esther Peduni, Esther God is able, ba Martin, baani bonna ba moderators ba muma abo bonna baana ba Mukama yogera nabo bajja kuba bakuweereza link ojoininge WhatsApp group then oberenga osobola okuyiga osome Bible gifunira akadde tojja kulemererwa. Mukama akwenye omukisa. Twebaza Katonda olwamwe mwenna abasobodde okuyimirira for the community outreach gye tugenda mu December. Mukama abawenye omukisa. Namwe abatannaba kujja mujje. Namba y'essimu yiyo nkubiraako ngambe musumba nti nange njagala kuyimirako mu community outreach. Twagala gula Bible nga 200. We want to buy 200 Bibles. Buli Bible ndoze eri ku mitwalo ng'etaano ey'Oluzungu, ey'Oluganda eri ku mitwalo nga 7. So Mukama wabakuwadde omukisa jangu obeereko abo bagenda okugula Bible ezo 200 tugende tuzigabe mu byalo kyosiga kyokungula. Yes, so come on board. Apostle Caleb kutumiddeko mu namba tumiddeko awo Junior Ani kama wenye omukisa mwe bali kuweereza. So jangu pereza message kwe yesimu osobola n'okumpereza message wano ku TikTok nonga musumba nange njagala nange nandi yagadde okubeerako kwabo abagenda kuyimira mu community outreach. Mujje tugikwate n'amaanyi abeeyamye tutandika okutuukiriza tubere nga tugula ebintu ebyo ng'obudde bukyali ku mulundi guno twaga tu planning nga bukyali tusobola obikola on time
ate tufuna abantu abagenda okugendayo manyi ku kyalo tusooka netusindikayo ttiimu nesooka genda neyogera ne ba LC biki wetaaga okufuna empapula ezo ebyasimanya bitya so bintu bingi mami kanga gamba nange njagalayo ansigamu bayibuli jangu kusigemu bayibuli muleza wa Mukama osome so bonabanga Mukama ayogedde naawe osobola okujja mu box anytime netubeera nga tuweereza Mukama banjagalire nnyo tosobola nkyawa saa 7 zennyini tujja kuba tuguse ate saa 9 tujja kuba nga tuli mu discipleship nga tusoma tuli mu Leviticus essula eyokusatu gye tugenda okuba nga tusoma ate mu discipleship class esooka tujja kuba tuli mu Genesis ndowooza 18 something like that so Bible yetuwoomera tutambula Mukama banjagalire nnyo alagamba lindako okugenda musumba onjagaza ki muweereza wa Mukama nindemu waliwo ayagala okutubuuzaako ani ayagala okutubuuzaako wano so Mukama bampere nnyo omukisa abuuza osangibwawa ndi wano ku lusozi wano emutundwe wennyini ku kasozi waggulu kasotuuka emutundwe wano ku university waggulu wano ku kasozi tu wendi wennyini obeera ontuuseeko oba onnina oba oyagala kutubuuzaako osobola okujja ku ofiisi yaffe eri awo ku Access Building. You can come and say hi. So Mukama bawe nnyo omukisa and may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. Musibe bulungi tulabagana akawungeezi mweraba. La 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 la